Fahad TV gimbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya? Muli mutya? Ekiri mu Aromatic kikambwe mbiina mu maaso awo. Batumuleka abali mu ggwanga erya Saudi Arabia. Nakasita Rosette nkutumiddeko, Pretty Aisha nkutumiddeko, Nakiryowa Catherine Nakasiita nkutumiddeko, Nakasita Rosette bali Saudi Arabia batumiddeko, abali Bahrain n'abasinza mu ggwanga erya Oman bagamba nti muli bakabi nnyo okubanga munfollowinga, abasinza mu ggwanga erya America ku University of Chicago, abali e Boston ku University of Chicago mbagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga mugifollowinga. Ne bagita Fahad TV bane updates eziba zirina value, eziba zitambulatambula. Nensonga gamba nti sigala nga ogyekomeddeko, nja kuba nkusangako amawulire agaba gatambulatambula, nja ku updatinganga, nja kukeepinga nga oli updated ng'omanyi ebitambulatambula ku side y'abaserebu baffe ab'enjawulo kusana amawulire agasinga akola ki agatambulatambula mu ggwanga Uganda. Mbagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga munfollowinga. Aromatic Entertainment bagamba nti Aromatic Entertainment informs its esteemed fans and supporters that the following shows have been cancelled. Esooka Mityana ennaku z'omwezi 22 omwezi ogw'ekkumi oba Emityana 22nd October 2023, Nana Hotel Lukaya 27th October 2023, Queen Hotel Mukono 28 28th October 2023 oba 2023. Bagamba nti Aromatic egamba nti nno Aromatic ekwama egeza kuba nga etegeeza abafaanizi baayo oba abawagizi baayo abagikirizaamu nti show zaabwe zino zigenda kuba nga zisazibwamu. Esooka y'Emityana nga ennaku z'omwezi 22 gujja kuba ya mwezi gwa 10, omwezi guno gwennyini gwe tuli mu mwaka guno gwa 2023, ejja kuba ekansolingibwa. Eya Nana Hotel e Lukaya nga ennaku z'omwezi 27 omwezi gwa October 2023 ejja kuba ekansolingibwa. Queen Hotel Mukono ejja kuba ekola ki? Ekansolingibwa. Ya Nana Hotel e Lukaya, jjukira zino show badde baziranga zonna zonna ku ki? Ku TV. TV babadde baziranga shows ziri ssatu ezigenda okuba nga zikola ki? Zisazibwamu, zikansolingibwa. Zikansolingibwa oba buzibu ki tewali amanyi, nga bagamba nti we highly apologize for the inconveniences caused. Beetonda olw'ebinaana ebikoze ki ebituusewo, kubanga abantu badde beeteekateeka bannana hotel nga balinze abeeruka yabambi nga balinze Aromatic ejja kuzannya climax, jjukira ku stage ab'Emityana nga 22 gw'ekkumi 2023. Jjukira show ebadde yakubaawo olunaku lwaleero ya ey'Emityana ebadde yakubaawo olunaku lwaleero ng'ennaku z'omwezi 22, abanana hotel nga 27. Ndowooza wiiki ejja ojja kuba lwaku siziti lwakusatu, ya luyinza okuba olwokusatu, ebadde yakuba wiiki ejja olwokusatu. Queen Hotel ebadde yakuba ku lwokutaano ng'ennaku z'omwezi 28, zonna zasazibwamu. Bagamba nti however the following shows still however the following shows still stand, nti zikyaliwo, zino zikyaliwo. Waliwo ey'Ekaliisizo ekyaliwo, ey'Embalala weeri, n'ey'Ekalenda Hotel Makindye weeri, n'ey'Ekayunga weeri. Aha, ndowooza muwulidde munnange, eya Kalenda Hotel weegi ekyaliwo. Ab'e Makindye bajja kuba bajja Aromatic Entertainment, ab'e Kayunga bajja kujja, n'ab'Embalala baakujja, n'ab'Ekaliisizo bagenda kujja, naye ab'Emityana temubasuubira, ab'Eruka temusuubira, Queen Hotel ab'Emukono temugisuubira. Aromatic shows bazikansuliize, babeetundira byonna bikoze ki ebituuseewo. Ebituuseewo ebizibu bingi ebisobola okutuukawo, tebakonfaminze kikyatuuseewo nkulabika nga shows zikola ki? Zikansolingibwa. Tebalina kyebagambe nti kino kikyatuuseewo, kino kyatuuseewo, just bagamba nti bafunyemuko obuzibu, ebizibu ebiteebeereka ne bazikansolinga. Ziri shows ssatu, ziri ssatu. Ey'Emityana ng'ennaku z'omwezi 22 ebadde yakubawo na lwaleero, ey'Emityana, Nana Hotel Lukaya nga 27, Queen Hotel Emukono ng'ennaku z'omwezi 28, zonna zisazibbwamu. Babeetondera olw'ebyo byonna ebituuse. Ojjukira ne show ya Ibindagu yakansolingibwa, yasazibwamu. Jjukira Aromatic yali erina show ate kumpi newagenda okubeera show eyani eyaba Aromatic Entertainment ne bagikansolingamu. Kati ate ne Aromatic naye kansolinzizaayo. Oba obuzibu buvudde ku ki, tewali amanyi, bambi tewali amanyi, naye nga byonna bijjako bikuba ki biggwa. Bagita Faad TV, gisubscribe ate onyige ne kale bye Aromatic byayagadde okukola ki, byayagadde okuba nga ebategeeza mwenna munna nga bali mu bitundu ebyo wammanga byensomyawo ne byolengera. Akantu ako kalengedde ku ka screenshot kakulaga ebitundu ebagenda okukola ki, ebagenda okuba nga tebakola ki, tebajjaamu. Mityana, Lukaya, 27 agw'ekumi, Coin Hotel Mukono. Ndowooza mukitegedde, mukitegedde ndowooza munnange. Kiwe kiwe mugenda kubeera so disappointed, mugenda kubeera so disappointed ku nsonga eno, naye nga Aromatic munange bwetyo bwekakasizza. Naye oba buzibu ki obwalese ebadde tekansolingako shows zaayo, ebadde tekansolinganga shows zaayo nga bwe zitegese nga zibeerawo mateeka zonna, ne bakansolinze shows 3 nambirira, shows 3 nambirira. Obuzibu tewali amanyi kwe bukoze eki, tewali amanyi kwe buvudde, kubanga tebabwanjudde, tebabwogedde, tebabwogedde. Abeeruka yamusibiddwa Nampijja, ab'emikono musubiddwa Mirembe, ab'Emityana musubiddwa Mirembe, musubiddwa William, anti badde bagenda kuzanya climax ku stage, mubasubiddwa. Aha, musubiddwa ani omulala? Musubiddwa Joseline, musubiddwa Mukulwani Mwebe, musubiddwa Ruva, musubiddwa Jude. Faadi TV, gye mbere bulungi, mweraba.